Yes, orukwe orukusanya ojo senyonyi Tuwalu kibwada Era senyonyi wate genereze Kinzo muvira ko okulusu ula mwakaba obudebona Kino chadira senyonyi okuvayo na ata niko kulabisa abali benguzi Ale tuchimanyi abali enguzi mu Uganda baina sente nyingi Nga baso orukura bulichimu Ogeza ako protectinga bichi bibyabye Senyonyi weali ya kaingira mparlamenti ba musa kajikoka kosase Era there is no doubt mbu yakola okulaga obuli bwenguzi mu government. Annexe ni mune report ezimu zaleta mu parliament. Speaker parliament yazigoba. Yazigoba waliwo kifaananyi kyafuluma nga speaker parliament alina akulira Uganda Airline oluvannyuma speaker n'azigoba. Okitegeera. So, Senyonyi baamugamba mbu yali akawumbi kamu ne million 7. Siba ngamba abantu bw'oba olina amagezi olina okutegeera kubanga Lwaki Senyonyi baamusaako sente kawumbi kamu ne million 7 singa sente zezimu ezagabanyizibwa ba commissioner ba parliament kwani ba commissioner ba parliament begabira kawumbi kamu ne mitwalo 7 kyovola waliwo syndicate okitegeera Senyonyi ebintu ebimulwanisa ayina bitegeera mbu biri serious bijja na muviirako oba oliawo okufa Kubanga waluo ba propaganda sabali kumitimbagano abakozesebwa okuyisawe na narrative. Eranga propaganda storm yedini kubo wasava yava agezaako kusasanya mitimbagano nagano gambo Joel Senyonyi yalia. Chansa nyulanga Joel Senyonyi avuddeyo nagena mu koti. So that omuntu agamba yali aleta obujulizi obujulizi wabuleta ne Joel Senyonyi basobola okumusiba. Era yamala nagenda mu koti nawabirwa. Dini ya vangayo na yogere bigambo bino kujoo Senyonyi. Na mlangira nga walia enguzi. Dini ya yogere nge bigambo bino. Njagambi bweburu unji nga sina genda maso. Okeza ako obabu lida ngeri joo Senyonyi. Jagendo okusula mubula mbwe yenu tepu. Senyonyi nakuulido buza abantu. Mbubikule myo kutegera. Mbusente tugambaka umbi. Tugambaka mwebina. Tugambaka mwolu samu. Tetukubuza sente meka. Tuchimanyi wali akamu lusambu. 1.7 billion. Obukadde lukumi mu lusambu. Bwe walia. Tukubuza walia zaachi. Ani yazikuwa. Bali bakuwa zaachi. Kule mio kunyonyola. Toli mkubuli labantu mbu nalide. Era toli mkwegana kumana uochimanyi. Tonagana kumbu tonalia kusente. Ganoge mazima matufu. Oyagala kwenkana basajja babide gwanga lino myaka ana. Gozo bide mkulu kujukuju myaka ebiri. Obujulizi bwoya galanko sigena buku tera wanu tugena busanga mu koti gwenawe tubulire sente wazijjawa jangu tusisinkane mu koti mukaguli njagalo oyimirire wali nange nyimirire wali tugasimbagane besekezi versus jembe lyako ngensera ba yodini rubo wasava jeso nyonyi afacing abantu amkola ko tulino kuwebuza mbwa amanyi dini rubo wagajjawa dini rubo wola stories zakola amanyo okogera bulungi no doubt Na hate echitonechi achikoseza ku blackmail Nga kustore zoneza masomero biri wabisi ya gets blackmail Ato muntu ngona surviving ya ku blackmail Obuli yao inzo butagenda wala Webasa ayo umusango mukoti Kubanga chala ga civility Webakute bobo yuna erinya do protecting Webali ataki kugenda mukoti So dato muntu Avayo na alaga ujulizi Echasinzo kunzi jemviri kumutwe Dini rubo wa savo ya tuse mkoti, umusangu ya gwe wakanyi. Bwabeda kumidia, ayogeza manyi nga waino bujulizi ne audio, bwe ya tuse mkoti, kwa koti ye gubida bujulizi, si propaganda. Bobo ino bujulizi wakusari mkoti, mbo bujulizi buliwa. Bwe ya tuse, nga ateka mudifensi ye, mudifensi jiata demu, erine kumtimba gano gajewe sonja kupostinze, mudifensi ayogede bigambo bino, njagala mubiso mebulunji, bigenda ba muluzungu na ingenda kubivunula. Wogenda mu paragraph 7 defense ya badempa anvu yagambye that if at all the defendant made any statements about the plaintiff then they must have not been statements of fact but just mere comments ekivunulwa mbo muwabirwa bwabanga ayogera ebigambo ku muwabi tekitegeeza mbo ebintu bitufu just yabadde abyogera ko bwogezi An expression of an opinion rather than an assertion of facts. Just okubyogera ko bwogezi naye si bituufu. The comment was fair and the matter
commented about was in public interest. Era mbu yabyogerako buwogezi kubanga n'abantu alabali babyogerako yoyo dini. Kubanze nandi subide dini wobo ino bujulizi. Wandivuddeyo nze nange nandi sanyuse nga sanyonyi tumusiba. Nego ovayo n'ogambo wabyogerako buwogezi si statement of fact. Kwa statement of fact wobo chitegeza. Echila gambo dini aina kabinja kakulira akaba mafia. Omuntu okuvayo n'agamba mbu asobola okusuula ekibiina kya NUP ng'ali confident. N'olowooza mbu teri amuli mabega then oba musiru. Era Ssenyonyi kino ekintu alina okitwala nga sikimu nnene ejja ttwala n'obulamu bwe. Tulina okwebuuza lwaki wali dove position abalala we baaliwo. Tebaatakingibwa we bati. Kubanga abamu oluusi baalinga in conformity with the regime. Lwaki Ssenyonyi akubwa? Kubanga ajikuata nyo bulechi. Oshitegeera. Ssenyonyi ajikuata nyo bulechi. Chechimune zake ajikuata nyo bulechi. Ne waga afurumi ogutwe. Nga aveda mkomisho na ajikuata nyo bulechi. Speaker na amfurumia. Ssenyonyi ajikuata nyo bulechi. Chofua nebagiza kukoma mpuga. Speaker ya mtasa. So, lunodola lwa dini. Limwe bintu bingi. Ebisaana okulabwa. Kangende kupointi dako. Abantu bangi bebuuza. Embizi ze basula kutebe kya NUP bibizo kutobwa avawa. Bwali buwandikidwako Jero Ssenyonyi. Ushitegeera. Nga buwandikidwako akawumbika mune mitwalo nsanvu. Propaganda oyo aliwo. Zina embizi zava ku famu ya Salim Sale. Era naziwa. Badini. Dini teyewaka na yavayo nakola katambi na gamba. Yazita. Wawo yajiregera mna aba silamu. Na aba tegezanga. Bweba studio mbizu kuzireta. Aja simanye ya itamotivu kasa gambu. Yako zecha amanyi nyoku ndikodinga. Chaze nga mzimu. Kwa abo naba atidenga banda bandi wali. Naze nga kase. Era naze wongo wa maulilo kakasa. Ne kamera naba dena yo. Ndavire dalanti. Baba lete dechemisa na chembizi. Bade tuagala chile takumacha. Netu gendo kula babu dala chiwanuka. Zene tubu sura o. Habana netubu kube bifana yo. Ababana abakoze omulimu ogwo kasi munejja maada mwebale nnyo ababulese nabo babadde basiraamu kasi mujja maada mzafaru mwebale okubanga mwakoze omulimu ogwo chodino utawo lwalwana alwanira munebikonge mu government erezo mbizi yazija kufamu ya Salim Sale ogezaako propagating propaganda bujero Ssenyonyi yalya chokka ato musangu namana agwaka na mukoti dini ali kupasa nga kuzwa mafia mu government okugezaako kudrillinga the fight against corruption kuba tuchimaya abantu abali kufua front okulwanisa obuli bwenguzi ye Jero Ssenyonyi so muntu waavayo natandika mu discreditinga bovayo ngo okwata ababbi ababbi balina okudiscreditinga munawo olimu bisho so that abantu bakubelievinga oshitegeera so omuntu ajja obuno obubizi ewa Salim Sale naboteka kushitebo cha NUP mbu Jero Ssenyonyi waliwa 1.7 billion. Yabashiti ya butu wala kuparlament. Kupa Jero Ssenyonyi parlament ya kulea. Chikula gadeza grand scheme ukuranisa opposition. Ngabidi mwaba nene mu government. Elache chikula gambo din. State agent agezako propagating the fight against corruption. Era kula side shows. Bo habena nga dini agamba inobo yuri zingabu agamba. Luwachi musangu yewa kanya mbu. It is not a statement of fact but a mere opinion. Bo habena kushone yewa kanga zangawa inobo yuri zine odio. Then I know bitu wala mkoti. Katija sinzi ya loo ya Ssenyonyi bia ino sanga baji ya kupilinga dini. Oshitegeera. Kubanga. Bwebaga amu mpuga alienguzi. Ujulizi wavyo ni mpuga na maana. Wadea suka kwe ganambus. Sinazifuna na avyo na gaya azifuna. Kudini ujulizi tetubulaba. Ushitegera. Dini ujulizi tetubulaba. So, eno propaganda. Egendele do kuchaya balwa nisa corruption. But no also. Aimed. Ato kusanya wo Ssenyonyi. Bibi ange Ssaabasajja Kabaka wangalie msive bulungi. Mweraba. Peace. We'll be right back.